Abalangira n'Abambejja basebo ne bassebo mbalamusizza ate nammwe mwenna Bannayuganda. Akatambi kano nkakoze ennaku z'omwezi 29 omwezi gwa kusatu omwaka 2025. Omwezi guweze bukyanga Kahindo Otafiire akwata kojja wange Hamu Ssali Mukasa n'amukwata n'amusiba n'atabaamu nsonyi zonna. Abantu abamu bantuukiridde ne baŋŋamba nti ate mwabo bonna Kahindo Otafiire ye mulungi. Nedda, Abaganda bagamba mu nsonyiwe naye ŋŋenda ddugera kubanga naye bw'afaanana bagamba nti kifaanana. Sijja kyogera kankireke. Omusajja Kahindo Otafiire ayina omutima gumufaanana. Muve ku bye boogera, mutunuulire bye bakola. Hamu Ssali buli omu akimanyi nti ye nannyini ttaka eryo. Kahindo Otafiire alyetaaga. Bano abasajja baba babuulidde ebbanga ddene, neewunya n'abantu abalowooza nti ebintu bye twogera bikyamu. Bajja ne balaba omuntu omu mu famire omuluvu oba alina enge ow'obuggya ne bamukozesa okumufunamu ebikwata ku nju eyo oba ku famire. Hamu Ssali yakwatibwa n'atwalibwa mu kkomera. Kahindo Otafiire n'atandika obukodyo bwe bwakola bulijjo. Bannayuganda mwenna, teri mulamuzi asobola kujja kusala musango gwa Ssali. Era bwe bawulira nti efayiro enina ono nga bamukubira amasimu nga bamutiisatiisa nga bamutumira abasajja be, omulamuzi atya n'okufuluma mu nnyumba. Bannange mwali mulabyeko omusango omulamuzi yenna n'agaana okuguwulira ogwa Bbeeyiro ey'omuntu atatta muntu atali ku musango gwa Naggomola. Hamu Ssali ne we twogerera akyali luzira, teri mulamuzi. Balooya be abaali ku musango baabatiisatiisa bonna, teri looya ayagala kuyimirira mu kkooti oba teri looya ayagala kuyimirira kuwolereza Hamu Ssali. Kaakati nno ze mpaaba eri mmwe abantu baffe Bannayuganda n'Abaganda okusingira ddala. Bwe muba mwagala ensi yaffe ebeere bw'eti, kino tekijja kukoma ku Hamu Ssali, kijja kujja kituuke ne ku jjajjaawo ne ku ssengaawo ne ku muganda wo ne ku mukazi wo. Bano abantu baasalawo kwonoona nsi gye baatulimbalimba nti bajja kugitereeza bakuume bulungi eggwanga, tubeere mu nfuga eya kyeyagalire mwe gye muyita demokulaasi. Naye ng'amazima amasengejje gali nti bano abasajja batemu, bakkondo, babbi, basiiwuufu ba mpisa. Kahindo Otafiire, Hamu Ssali okumuttira e Luzira gye wamuteeka gy'atava, gy'etali mulamuzi akkiriza kuwulira musango, buli lw'oyo omutiisatiisizza kubanga olina obuyinza bungi. Kahindo Otafiire, ensi tetandikirako ggwe ate tekoma ku ggwe. Olunaku lwo lujja kutuuka. Twalaba abasajja abaalina amaanyi, tulabye abasajja ababadde n'amaanyi, naye enkomerero gyabwe sekiriba kya ttaka. Enkomerero y'abo ababavaamu mbi nnyo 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 nga gyenkomezza. N'olwekyo Kahindo Otafiire olina ebintu bingi, obbye ettaka ly'Abaganda lingi, abantu bangi bafudde ku lulwo. Obubinja bwe obugenda butemula abantu akasirise bukyali mu Kampala, butulugunya, butemula, butwala ttaka. Naye tekirina ekyo kigenda kukyusa ku bantu bo. Era olunaku lumu lujja kukya oyanirizibwe envunyu.
olunaku lumu genda kujja olyewuunya niye ogenda kufaanana n'abalala bonna abazze babeera ab'amaanyi era ne bafa ne babulawo ne baba nga abataaliwo. N'olwekyo Kahindo otafiire, leka kojja wange okumutulugunya, okumuwaliriza okuwaayo ettaka lye alikuwe, ng'ogamba nti famire ya Hamu Mukasa ye yamusiba. Byebyo byonna babalimba. Kahindo otafiire ye yasiba Hamu Ssali, ye amusiba era yayagala okumutta. Ettaka lyamuttira ly'ettaka ly'enjeru. Ettaka lyamuttira, essente zaamuttira ze biliyonizi ezaakoma okusasulwa mu 1978 ez'obusuulu bw'ettaka eryo gavumenti ya Uganda bwe yalina okusasulanga. Kye kimussa. Nsaba Abaganda ne Bannayuganda muleme kusirika ku nsonga zino. Waliwo omulala ŋŋanyi ffe tunaakola ki? Tetulina, teri kati kya buyinza kisinga social media. Social media olaba ekozesa gavumenti oba ensi zikirimaanyi oba super power n'ezikozesa ensobi. Nze mbagamba ndagire tajuuba nti teri kyakulwanyisa kye mulina nga ssimu yammwe, nakukuba nakuwandiika muwandiike ebibanyiga ku mitimbagano, mulekeraawo okuva ku mitimbagano n'obutagoberera bintu biriyo. Gavumenti zino zirina abantu mitwalo abagoberera emitimbagano, balina engeri gye bavuunula olulimi. Gwe wandiika mu Luganda tofaayo, by'owandiise bajja bizza mu Luzungu. Mugende ku mitimbagano muwandiike ku bibanyiga ku gavumenti. Abasobola okwogera mwogere. Kano kakwebaza, neebaza abaana abalemedde ku mitimbagano era muleme kuvuma abo babbulooga. Babbulooga be bataasa abantu obulamu bwabwe, si poliisi ya Uganda wadde amagye wadde gavumenti. Babbulooga abo bawonyezza abantu bangi obulamu bwabwe. Teebereza omusajja omunnamawanga bw'ajja n'akusanga ewammwe gy'ozaalibwa n'akukwata n'akusiba n'akuleetera n'akuwalirizanga okumuwa turansifa ku mpaka ez'ettaka lyo. Bw'atyo Hamu Ssali by'ebintu by'ayitamu, naye ng'ebintu bino ebimuliko n'abalamuzi okugaana okujja kuwulira omusango gwe wadde okujja okuwuliriza okusaba kwe okweyimirirwa, byonna bitandikira ku musajja Kahindo otafiire. Omusajja ono mmumanyi bulungi nnyo, tomumbuza. Atunula bijiijidde ng'embuzi ekaabira amalagala. Era nze erinnya lwakuba saagala kwonoona mannya g'Abaganda sijja kulimuwa. Naye omusajja ono busagwa, bwe guba musota eryo ttemankima, ye musajja oyo gwe mulaba. Yakwata kojja wange n'amuteeka eruzira. Bw'amala omuteeka eruzira n'agenda n'afuna omubbeere wa kojja wange n'amukwata n'amufuula omulabe wa famire, n'asooka awaayiriza nti yawaabira oli. Bino ebintu bijingirire, mwabikola ku bintu byani bya Bulayimu Kibirige BMK nga mubibba, bwe mutyo bwe mwakola. Mubikoze nga mwagala okutwala ebintu by'abagagga be mugenda mutta. Bino ebintu abantu ba Uganda babimanyi mubikola. Kahindo otafiire, va ku bittaka lya kojja wange. Ate lekera okutiisatiisa balooya be n'abalamuzi. Kahindo otafiire,
olina okusumulula kkojja wange amangu n'embiro. Bw'otaakikole ffe tetuli basiru. Linda kulaba nga naawe kennyini by'olwanira obireseewo. Waliwo omu ku bannammwe yatugamba nti poliisi erina obuyinza okukukuba amasasi n'ekutta. Naye we twogerera wano ate ye y'ataliiwo. Naawe Kahindo otafiire osobola okufa ng'abantu bonna Katonda be yatonda bwe bafa. Va ku kkojja wange mujje mu kkomera. Ate era tetujja kusirika. Ate era amabaluwa tugenda gawandiika, ate amasimu tujja gakuba ku international level. Kahindo otafiire. Oswazizza nnyo. Bannammwe simanyi abeeyita aba gavumenti, simanyi abeeyita ab'NRM. Muswadde nnyo. Mukwata abantu ne mubakwata ne mubabbako ettaka lyabwe ne mubasiba ne mubattira mu makomera. Tewali nsonga egaana mulamuzi yenna kujja kuwulira musango gwa kweyimirira ku musango nga guno ogutali gwa nnagomola. This is a civil case. N'okwata kkojja wange wakamusiba omwezi mulamba. Atayina musango mumusibira ettaka lye ogamba nti bamusibe okutuuka lwalisayininga transfer. Kahindo otafiire weddeko. Weddeko. Mwebale nnyo okumpuliriza. Bano abasajja babi nnyo. Omusajja akutte kkojja wange amulemerezza mu kkomera bw'aweereza abantu nti alina okusayininga transfer nga tebannamuta. Bw'atiisatiisa abalamuzi, balooya yabatiisatiisa. Teri ayagala kugira babatiisatiisa nti nabo bajja batta. Bw'ogera mu musango guno ng'omulimu tokyalina. Basajja mmwe mukkirize olunaku lujja kukya. Mwajja mwali bangi, bannammwe bagenzi batya. Bannammwe nabo bafudde. Mwe munaalemera ku nsi. Mutulugunya abantu mubanyagako ebyabwe. Muli bantu ababi ennyo okulowooza nti obukadde bwonna batugamba nti Abaganda bali obukadde 16 kati. Naye nga kuba obukadde 6 Bannarwanda bakyakula Gganda. Which is okay. Bonna mugenda kubatta mubamalewo. Mubaggyeko ettaka lyabwe. Mubafulumye Uganda nga bwe mwabadde mubatwala mu buddu n'okubatunda mu organis. Mwabisangawo. N'obote gwe muyita omubi Yadamini teyatunda ku organis z'Abannayuganda zitunda Buwalabu oba bweru wa Uganda n'akwata organis z'abantu okuzitunda teyakikola. Amini talina gwe yajjako ttaka lye n'amusiba mu kkomera n'amutemako n'amugaanyizaayo. Bino mmwe mwajja nabyo n'obutemu bwammwe era bwe mubutulemezzaako. Kahindo otafiire. Lekera okutiisatiisa abalamuzi obutawulira kweyimirirwa kwa kkojja wange. Mwebale nnyo okumpuliriza, Mukama abakuume.